wabarakatuhu. Tukwaniriza program wezuule ate era olwokubiri olwa tukwaniriza tuli mwezi mupya omwezi gwa 11 omwaka gugenze. Olwaleero luno program esoose mwezi ogwa 11 ku GTV program wezuule tenyo waswage gange kutambuliza program eno giteekateeka n'ogikutuusaako. Mbeera ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu. Ensonga nno enkulu nsonga ya muvubuka. Mu programu yaffe wezuule twagala nnyo okussa omuvubuka ono ku mwanjo, era ne wiiki ewedde twalina ensonga enkulu y'abasomi n'abatayiseeko mu ssomero. Honorable ng'atugamba waliwo n'abasigala wakati awo, nga tulowooza nti omuntu asigala wakati awo twetaaga okumunoonya. I think ye boda kati ennyingi mu kibuga newankubadde nga bwe tuba twogera ku boda tuteekamu abayivu, tuteekawo n'abatali bayivu, tuteekawo n'abali wakati. Kale nno tugamba nti muvubuka gwe osobola okwezuulira mu kitundu kyo w'oli n'otandikira awo w'oli n'oba ng'osobola okudda n'oyamba abalala ng'otandikidde mu kitundu kyo oba n'otandikira awo n'ogenda ewalala. Honorable osooka obuuze ku batuwuliriza okutandikira awo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد abatuwuliriza oba abatulaba ku GTV ke kaseera nate tukomyewo ku lunaku olwokubiri ku puroguramu yaffe wezuule. Twabagamba nti puroguramu eno etunuulidde nnyo ku sayidi ey'edduniya gw'omuvubuka, kubanga tulina puroguramu ez'eddiini ezikwatagana ku muvubuka ezigenda maaso era ku TV kuno, naye ffe tutunuulidde ebya dduniya kubanga eddiini yo eri standard ne guidance yaayo eri standard tekyuka. Naye kati mu kaseera kano kusoomoozebwa ky'abavubuka kwe balina naddala okulaba nti batwala akadde bezuule beetegeere basobole okwenyigira mu kaweefube akuza ensi yaffe n'okulaba nabo bennyini ng'abavubuka babaako ke bayingiza mu nsawo okulabirira amaka gaabwe, okukontributinga eri eggwanga, okulabirira abazadde baabwe n'ebirala bwe biti. Y'ensonga lwaki tugguse ku puroguramu eno wezuule. Toyanza oyo ye Honorable Ramadhan Mugalu ye Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council. Kale program wezuule kye kituleeta ku GTV buli lunaku olwokubiri ku ssaawa 3 tusobole okuba nga tukulaga ebyo by'osobola okuyitamu okwezuula. Honorable twabadde ku weekend nagenzeeko ebulobe eyo nadde nina ensonga entutteyo ya interview newankubadde nga yabadde endala naye waliwo gye nalambuddeko, naye omusajja gwe bandaze yankanze ayina ebimotoka biweetiiye, ayina bitrakita ebyo, ayina n'amasomero, naye ye n'erinnya lye tamanyi diwandiika. Kati ye kye yakola yayiga bwa makanika, kitaawe yamuyigiriza kukanika, bwamuyigiriza okukanika n'afuna ssente. Ekyewuunyisa ye si yagula ebyuma bye, ye ayina ssente, yafuna abayivu 4 ne bagenda bamugulira ebyuma. Kati omuvubuka oyo mubuvubuka yayiga okukanika n'agenda agula ebyuma, kati mugagga. Buli mwana asomye amala osoma ng'amuteerawo essomero ng'afuuka headmaster oba nannyini ssomero. Kati nno awo nno ngamba nti muvubuka gwe naawe osobola okuyigira ku ekyo, osobola oyita ku ekyo bulijjo SD kyabadde atugamba nti osobola okukozesa community. Alina engeri gye yakyogeramu okuyigira ku mulimu. Honorable olina engeri gye wakyogeramu okuyigira ku mulimu. Apprentice training. Yes, oyigira ku mukugu ku master. Yes. Owulidde kyatabudde omulala nno gwe nalabye ye asuubula matooke, naye ye omulimu gwe gwakugenda n'agagula eri n'apangisa emmotoka n'egaleeta e Kampala. Ndowooza nti kyangu, nalabye nga kyangu nnyo newankubadde nga si bangi abasobola okukola ekyo. Honorable olwaleero wiiki ewedde twayogera ku muntu amaze okusoma naye nga talina mulimu, netugamba eyo percentage nnene. Netwogera ku muntu atuuse mu senior 4 n'avaamu tatuuse mu university
waliwo akoma mu P7 ate waliwo noono amazeeko atamazeeko kwegamba atasomyeko ddala oli abulira wakati asomye talina mulimu omuvubuka oyo twogere ku asomye be twali tusigazaayo luli bwe tuba tutunuulira ku nsonga z'abavubuka abavubuka bali mu kategore ne bw'oba bawadde emyaka nti emyaka gyaffe egy'omuvubuka giri ku 14 okutuuka ku myaka 35 oba 34 ye muvubuka naye mu bavubuka mwennyini omwo tulinamu kategore tulinamu abavubuka abasomye naye nga tebalina mirimu owulidde balina knowledge naye tebalina skills balina amagezi basomye gano ag'ebitabo naye nga tebalina skills ate tulina abavubuka owulidde nga tebasomye ate tebalina naki tebalina skills tebalina na magezi ate tebalina musomero ekyamagezi kino kankijjewo knowledge kyebayita knowledge kubanga knowledge is acquired amagezi gafunibwa owulidde abavubuka bonna ag'essomero gano amagezi ag'essomero kuba go gafunibwa era gasasulirwa sente tebantegeera obubi owulidde tebali mu ssomero ate tebalina skills tebalina ne gano amagezi abantu ge bagenze mu ssomero nti kusoma ku byafaayo tuze kusoma ku maasiro tuze kusoma ku bizinensi tuze kusoma ku kino ogenda okwetooloola throughout owulidde ne kiba nga abavubuka abo babulira omwo ng'omuganda bwe yaligambye nti lulira mu ki lulira mu nnyana tosobola mulaba tali mirimu tali eno mu workforce naye ng'ate bakola ekintu kinene okuba nti babuzaabuza eggwanga lyaffe tuwogera ku nsonga ey'omuvubuka neki kyasobola okukola asomye tasomye tubadde tuli ku nsonga y'omuyivu yes twagambye nti mu kategori ey'abavubuka obadde ogamba nti omuyivu ono asomye naye amagezi gamu talina agatandika ebintu skills buli muvubuka yenna alina mugezi kyetuyita skills naye azaalibwa n'amagezi amazaale naye nga bwe twagambye nti puroguramu eno ekigendererwa kyayo kwogiwaza olidde olina akambe naye kayinza okuba tekasala nga kabulako kibwogi ezo skills era olumala okayisa ku jjinja bwoti owulidde kyonna kyokateekako kasala busazi owulidde n'okagira oti n'ogana naye okabangula tuleete fayiro owulidde n'okayisaako fayiro okusoma amagezi ago n'ogasoma amagezi agayiga okukola sabbuuni amagezi agayiga okukola kando amagezi agayiga okukola ebintu ebivaamu ssente ebyo bisomwa busomwa omuntu n'ayiga skill owulidde obanga agijje ku mukugu oba yasoma oba teyasoma owulidde tugeze nabagerezaako ekyokuvuga emmotoka bantu bangi nnyo yatandikira ku stage ng'ayita emmotoka taxi bw'avudde awo mu kuyita emmotoka n'atandika okufuuka kondakita owulidde ogw'omulimu yes kondakita owulire omulimu gwa accountant gwa kashiya akwata sente eza buli lunaku abala atoolako nagwo gumuyigiriza okukola accountability owulidde bw'ava awo n'asala tagenzeko mu driving school naye olw'okubanga mukama we abantu bebavaamu oluusi abaakooye namugamba moloka gitwale wali kola booti atandika okuvugira mu namba emu namba bbiri wayitawo ennaku bbiri omusanga ku kkubo ng'ali mu kuvuga ki nga yavuga emmotoka nga n'abasaabaze atiise naye ng'afuna omulala kati ezo skills omusaabaze tatunuulidde nnyo ku dereeva ye afa ku kimu nze nva nansana ngenda kasubi ngenda kampala nva gayaaza ngenda kampala byatunuddeko owulidde ye bw'atuula mu mmotoka ng'ava kampala agenda wakiso ekyo kyatunuuliddeko ava wano agenda ntebe tabuuza bingi owulidde so tulina abavubuka kategore ezo tulina abavubuka nga tebalina skills naye nga baasoma bino ebya kiraasi era olwaleero mbadde ndaba mu monitor owa 29 Oktoba zabadde ddi 29 Oktoba monitor oyo mwabaddemu paati ekwatagana ku bavubuka nga baga nti abavubuka 6 bagraduatinze mu skilling program eya gavumenti
ne bw'otunuulira abavubuka 2,000 be bakola application okujoininga puroguramu eyo, abavubuka 60 bokka be basobodde okuvaamu okulaba nti baguraduatinga. Abasigadde ndowooza bakyali mu kubangulwa, naye olaba nga kinene nnyo nti abavubuka bangi abeetaaga okubanga babangulwa bafune skills ez'enjawulo. Owulidde, okusobola okubeera nga bayiiya creativity, okusobola okuba nga bafuna amagezi ago society ge yeetaaga, kubanga ebya bizinensi mu nsi yonna bibadde bifuga katale, demand and market supply. Teriyo science mungi, ebyobusuubuzi byonna bye tulaba, ani ayagala, ani ali willing okukola ki, okusasulira service eyo, okugula. Kyova olaba obusuubuzi bwatandikira mu exchange, butter trade. Yes. Oyina omunnyo nkuwa ettooke, oyina embuzi njagala kino, owulidde kiki oyagala, kiki ensobola okufuna. Kati sente ne zijja ne zanguya medium of exchange. Lwansonga butter trade yalina ebizibu bye nga tosobola kubeera na byonna ate ng'ofiirwa kingi. Sente as medium of exchange zituyambako, owulidde, eyo nayo topic namba betugenda mu sente as a medium of exchange. So naye tutunuulidde skills zino, skills mu bavubuka. Bano aba skilling program okusinziira mu monitor wa 29 October 2021 nkaaga they graduated, naye nga bakola application bameka, bakola 2,000 be bakola application. Owulidde, mu skilling kiki tunoonyaamu kulaba nti omuvubuka ali creative, afuna skills ezeetaagisibwa, afuna okutraininga strategically nti gweoyagala kyobusobozi buli luddawa nti buli mukanika. Owulidde, omwana tomutwala kumutikka bulooka kutandika kuzimba nga ye awulira skills ze ziri mu kuzimba, owulidde, n'okulaba nti ye yennyini yeeyimirizaawo ng'omuntu. Owulidde, n'obuyiiya, obuyiiya bungi mu Uganda tubutuddeko. Olwaleero bino zonna zolaba ziroboti, buno bugundi, buno bukamera obwevuga bukka, biki ebyo, biza robot bitandikira mu gundi z'abaana. Twalina Katwe yafa okuviira ddala mirembe gy'Abazungu, skills we zaatandikira okwonoonekera awo, kubanga abasajja baalaba emmundu ne bagiraba ne bagyegomba ne baddayo ne bagiweesa. Olidde, muzungu n'agaani aweesezza ti abasajja bali Katwe, ogenda ogezaako okupima ati ng'ekubira ddala, bonna baabatemako ngalo. Olidde, ne baba discouraginga, yes, yadde baatandikira ku kintu kibi emabega eyo. So obuyiiya obwaffe wano ntubulinnyako, olaba balwana, bakoze ebyamasannyalaze, bakoze kino, ekisooka abantu tebali willing kuvaayo investinga mbuyiiya. Naye nga kyalibadde kiri nti abantu abalina ssente mu kifo ky'okudda okulwanira akatale kamu abagagga 3-4, singa omugagga akwata abavubuka abayiiya, dituyiyiza ki, dituyiyiza innovation bwetu, kuba nalaba IUIU ne university endala ezivuddeyo mu bya science nga zirina gundi samples kwebyo bavuddeyo ne bayiiya ebisobola okuyambako omwana w'omuntu singa bakwata ssente ne bateeka mu ezo research. Yes, mulimu okufiirwa okutonotono, naye ng'ate bwebanga development ebeera egenda kuyamba abavubuka bangi n'okulaba nti tujjawo issue ya soft ne hard skills. Kubanga bw'oba otunuulidde ku bavubuka abatali mu ssomero, abatakola, abatalina skills nsomese, otunuulira ne ku ba employer nabo beetaaga ki, kitegeeza nti abakozesa abantu abo beetaaga soft ne hard skills. Owulidde, kati bintu bya kompyuta, tekeramu program bweti, kola bweti, kola bwoti. Abavubuka abali ku TV okweditinga program za kompyuta, abakola enguudo, buli kimu kiri ku kompyuta, aba engineer, abasawo, soft skills ezo ne hard skills ezo nazebere priority nga government, nga gwe omuntu awuliriza oyambye ekyokulaba nti institutions ez'eddiini tuzinvestingamu. Olidde, gavumenti erina byerina okukola, naye mulimu n'abantu mungu be yawa ssente zaabwe abagagga
singa babeera interested mu programs zino ne bavaayo owulidde kwe kutandika olwo amakolero agali medium amatonotono agasobola okuyambako ku bavubuka not entirely nti ebeera responsibility ya gavumenti okulaba nti bayamba abavubuka okugenda maaso. Omuvubuka nga tali mu ssomero tali ku mirimu omusuubira kubeera wa? Namba 2 namba 2 eriyo abavubuka nga basomye naye nga baafuna amagezi naye amagezi ge baafuna nga society tegeetaaga egalijekiti nze owulidde ovudde wano ogenze n'osoma kukuba muziki ogenze okukomawo nga korona yayingirawo owulidde yes olina knowledge olina skill eyaki naye wooli society sibi yeetaaga mu kaseera ako yeetaaga basawo kyoleetedde community tekiri applicable togenda kufuna ogenda kubeera as a common man owulidde as a common man kubanga tolina ngeri gyobanga wasoma okuba byano ng'ate n'osala n'ovaayo noga nti akanyiteekeko ettaawo ngende enjira nnwanako okuyamba ku musawo angaazi tolina kyomanyi owulidde so soft skills awo tulina ozinvestingamu ne hard skills kuba abaemployer abasinga abajja wano ate abalina ssente nnyingi ezaali badde nga zijja mbavubuka beetaaga kakati okubanga omuvubuka mukugu mu bya kompyuta bw'abeera nga engineer bw'abeera nga musawo asobola okulongooseza omuntu online asobola okukola kino online so kati eyo gye tulaba gye tugenda naddala abavubuka abasomyeko nabo beetaaga skills beetaaga community based training beetaaga apprentice training tetunabakumbula esinga bino byakujjanjabira ku internet there is already demand ffe tuluddewo okutuukayo naye kati ensi bwebeera nga it is a global village juzi abatake baali wano yali manager wa taxi airline yalina oba bagiyita concussion mugongo owulidde naye nga waliwo specifications we balina omutereereza yali atudde neyeekangamuko kati baanoonya omusawo neurologist mu kika ky'aba neurologist naye ng'oyo ye specifically alina kubeera nga afikisinga ekisookera ddala obuzibu bwe twasanga omusajja yali atunyonnyola ne tunoonya aba neurologist mu Uganda nga batono n'okumanya nti tulinamu waliyo ekika ky'omusawo nga ye neurologist ekyokubiri ssente esobola okufikisinga ekintu ekyo oba online ng'omusawo ali wano nakyo nga tekiriyo era yali alina kulinnya nyonyi n'addayo yali atunyumiza n'agamba no eri nga bw'olaba health center 4-2 buli wootuuka wonna basobola ekifikisinga kuba omusawo waali bw'aba talina skill eyo immediately nga connectinga ku ddwaliro eririna skill eddwaliro eryo nga lisobola okukola ki okumuyamba bamugamba kola booti omuntu ngadde engulu nga yeetaasa naye ogenda okulaba nga ssente nyingi zetufiirwa wano nga taliiwo owulidde oli afunye ekizibu ku nsigo tulina kudduka India oli afunye ekizibu kuno tulina kudduka gindi naye nga singa abavubuka babeera equipped ne science oyo owulidde naddala abasomye ekizibu kye tulina ku bantu abavubuka abasomye beekanaakula ebirimu ayinomo oyo aleeta emmere naganze sirya katogo sirya kawunga sirya ki owulidde nayekyekyo mugoyo oli mu Firika oli munauganda bavaamu olunauganda ne badda bw'oba nga okuze nga kasooli gwe tulime ennyo oteekwa okumanya okulya akawunga oteekwa okumanya okunywa ku buugi owulidde n'ebirala bwe bityo nadde njogera mu ndeebaawo waliwo abavubuka kalinga 20 abavubuka abo baatandika okusala wano ebipiira basala ebipiira bagenda olaba wano e Uganda nga ebipiira abantu tebabitegeera kirya tebabitegeera nnyo kakati nga Kenya gye basinga okutegeera ebipiira ebyo kaba 20
ne balinnya bakozesa nga buleki ku mmotoka ku kyeru ebyenjawulo n'ettangira zino lugabire ne balinnya ne bagenda e Kenya. Abavubuka abo kati bakolera Kenya no bajja waka ne famire zaabwe ziri eno olwokuba e Kenya waali tewabeereka bw'oba munnayuganda e Kenya tewabeereka bwemizi bali abijanjaalo nga bagasseemu kasooli eno tetwabimanyira tumanyi olya muwogo ng'enga bijanjaalo tetwabimanyira kati bakomawo okwokukyusa ku bulamu naye Kenya yewali bye basobola okukola newakubadde ng'omupiira tusobola okugusalira wano naye abavubuka abo eyasoma nnyo yakoma musimaafu bati bafunye ssente naye kakati ndowooza ku ssente zetwafiirwa wano ze baatwala e Kenya ne bakolayo bye twali badde tufunamu wano biri Kenya kati ate okubijja eri okubireeta wano ebintu tuleeta baba yasala lugabire balina ogijjako omusolo ab'e Kenya so nga singa ebadde wano balina bagijjako omusolo ne tufuna wano ogwaffe ne wano tufunamu ebintu bya buleki ate babijja eri ne babiyingiza wano so essence gyefunye mu kunnyonnyola naye nga ndaba okwezuula omuvubuka okwezuula nze endowooza yange egamba titulekerawo okulowolereza kati mu Uganda concept eya Uganda olwokubanga ozaaliddwa Kasubi n'olowooza nti Kasubi kyekyo kyokka obulamu we bukoma bw'omuvaamu nga mpedde owulidde gavumenti egezezaako okugulawo amakubo tutandika okwerowoozaako ng'Abannayuganda ng'aba East African ng'Abafirika nti essaawa yonna osobola okuwangaalira awantu wonna owulidde singa bukya ku makya nga opportunity ye egudde Nigeria ng'osobola okukola ki ogenda n'owangaalirayo kuba ekisooka oli Mufirika naye ogenda kuwangaalirayo otya era naki skill yegenda okweyimirira bw'oba osomye oteekwa okuba nga skills okola bulungi nti oli musawo waaki w'abaana oli musawo waaki nti yajjanjaba kino nga byojjanjaba obitegeera bulungi you will survive bw'ova wano olwaleero n'otuuka mu Nigeria ng'oli babayita ba pediatrician abasawo b'abaana olidde naye bw'otuuka gy'ogenza oba South Africa as long as license ye eri confirmed nti oyo musawo si wa kicupuli kuba eriyo abava wano eno nga balina ebbaluwa za NASA nowulidde dokita otuuse South Africa bagenda kulongoosa tenywa tomulabangako mu medical profession yajjanga omusawo agenda okulira ababaaga kakati awo oba mulwadde osisimuka n'okusisimuka owulidde nomwebali naye nga zetugenda mu maaso tutandika okulowooza biiga spaces buli lwe zibaawo mu integration n'emikisa ng'omuvubuka gy'oba olina kubayo gavumenti ekikozi nekugulirawo ne boodi ogende ebweru omenyekemu bayigawo okugenda ebweru eriyo exposure kyekikulu naye tolowooza nti sente zojja okugjayo kubanga gavumenti ne bwembanzi sisobola kutuula wano ngaebweru waliyo emirimu ate nga tolina kyakukola olidde obeera ogenda kufuuka ekizibu ebyetaago byo birinnya buli lunaku abagamba nti baggalewo tebakkiriza bannayuganda genda bweru no tetulina mirimu ate ebweru waliyo emirimu bw'obaziyiza n'oggalawo bagenda kufuuka ekizibu explosion olidde ebyetaago birinnya ate nga tosobola bibawo n'okugulawo space eya East Africa kinsanyusiza nti omuvubuka bw'oba olina service gy'osobola okwofalinga mu Kenya please get gwe ng'owulira you can survive yes oyinza okuba nga wano biganye naye nga bw'ona avaawako ogenda kukula sikiru ogirina naye okeera ku makyabo weetooloola ensi yaffe ennungi kyova olaba abantu bagyagala okeera ku makya ekifene ng'okubako kyengedde ng'osala ng'olya amapaapaali kwetooloola kikajjo ng'owuuta bw'ona agendako e Kenya ne weetooloola n'olya ku mberenge nga ziri mu bijanjaalo ojja ku appreciating ennaanansi amenvu gaffe agali eno obwongo ogenda kuba obwogiwaza ojja n'okumanya nti bwendeeta ennaanansi ebintu bino bye twogera biri best ku research owulidde reports ze tusoma eza IMF abakugu ab'enjawulo bonna
International Labour Organization, kubanga ekizibu ky'abavubuka obutaba na skills si kya Uganda yokka. Okusinziira ku International Labour Organization, kizibu kiri international mu nsi yonna. Abavubuka bangi sibalina mirimu, abamu tebaagala kukola, banafu, bali leze. Omuzungu kyayita omuntu ali leze, bw'alaba omulimu adduka misinde, mugamba waayijanga okole kino, ate sisobola, naye osanga omunafu oyo bw'atambulako n'ava wano n'agenda e Tanzania n'asanga nga waliyo aweereza oba bakola ng'ajja kwenyigiramu okukola. Kyekyo ekirungi ekya East African Integration. Yes, bannakenya obalaba bajja wano mu mahoteri gaffe ne babeera baweyita balungi, bakola 24/7. Munnayuganda olukolayo olunaku aga njagala off, Sunday nina okusaba, ku Lwokutaano nina okugenda, owulidde bo bali bacreatinga ne centers within. Bwe kuba kusaba ne basabira munda, bwe kuba kusaala ne basaalira munda, owulidde. Naye ogenda okutunuulira nga ffe obudde bwe twetaaga bungi obwa luxury okuli amalawundi. N'embeera ya Kenya si ennungi bw'ogigeraageranya ku ya Uganda, kati ava eri abazze kukola. Lwaki Kenya gy'olaba nga embeera si nnungi nnyo ekulaakulanye okusinga Uganda? Kubanga enkuba ekeera kutonnya kati yakakya, n'olidde. So nze ndaba nga abavubuka naddala abo abatalina skills. Okusooka lipooti ya International Labour Organization yeggambye nti ekyo kizibu kya nsi yonna, abavubuka obutabeera na mirimu, era n'ensonga n'eziwa. Abasinga tebalina skills, owulidde, skills nga ne bw'omuteekaawo kitaawe talina waatandikira. Obuuza kati ki ky'osobola okukola nga talina? Anti nsobola okulongoosa. Owulidde, kulongoosa ki? Guno omulembe gwa ikira ikira bismi rabbika alladhi khalaq, owulidde, gwa kusoma olwaleero n'okukirininga twetaaga empapula. Owulidde, yes, ogenda kulongoosa ki? Olongoosa otya? Olongoosesa ki? Sabbuuni ki? Ogenda mutabula otya? Owulidde, tukwetaaga ng'olinako ku magezi oba ku skill entonotono. Ebimuli ogenda bitema otya? Kuva eri najjambiya osaawe. Omuddo ogulaba kati gwa design, ebimuli obiraba bibi bya design. Ogenda kuva lwotazuuka buzuukusi n'olowooza nti ebintu biri awo for granted. N'olidde, osaana oveeyo obeeko skills z'ofuna oba skill gy'ofuna okwogiwaza obwongo bwo n'okusobola okujja mu society mwe tuli. Toyanze mpuliriza akadde tugenda okuwummulamu okwo, naye tuli mu puroguramu lwezuule lunaku lwakubiri omwezi tuli mu gwa Novemba. Ye puroguramu yaffe esoose mu mwezi ogwa Novemba. Tukwebaza Honorable ensonga ebadde nkulu nnyo. Puroguramu yakuna ensonga y'omuvubuka eno, omuvubuka ye kyekisumuluzo ky'eggwanga, kubanga watugamba bali 72% yaabwe bwe twogera ku Uganda, omuvubuka yasinga obungi. Kati tugamba nti omuvubuka olw'okubanga kyekisumuluzo tulina okulaba ng'omuvubuka yeezudde, tulina okumanya omuvubuka ki gwe tuli naye. Ampuliriza ndaba tugenda kuwummulamu okwo, tugendako mu kuwummula, ate bwe tuba tukomyewo tugenda kuba tutandikira awo. Tova ku GTV tukyaliwo.
Water is a basic human right, and how it is managed efficiently, sustainably, I think is key. It is extremely important for the survival of humanity. National Water is a wholly publicly owned organization with a mandate to provide water and sewage services. Our future plan is to really try to achieve 100% service coverage. Water for all. It is a moving target, but we are up to the task. It requires capacity, which we are trying to build through this vocational skills training. It requires the right mindset. It requires proper planning. An MOU was signed between Ministry of Water and Environment, Ministry of Education and Sports, and National Water to further enhance the vocational skills development. So the partnership was established to strengthen the capacity development within the water and sanitation sector, and in particular in National Water. Since I think 2012, we are supporting National Water and their vocational training activities. And we are extremely pleased that we really could achieve the establishment of a vocational training center in Gaba here in Kampala, where people really learn hands-on. This is extremely important. That the main achievement, I think, is the workers' pass assessment for staff at National Water. They have been testified that they have a certain level of skills, so they can go to other employers and get jobs based on this assessment. And I think this is really also a huge success and achievement. tukukulisaayo mu kuwummulamu okwo tukwebaza bwebaza okuba ng'okyali ku GTV ng'okyalaba GTV. Tukusaba busabe weeyongere okwekuumira ku GTV. Tekuli byesittaza ogenda kulaba TV yo awaka ng'oli n'omwana, olabe TV awaka nga tokubye mwana mpi nti ate vva wano mwana gw'olina empisa embi kumbe ebiri ku TV bye bimugobya. Kati GTV ogenda kulaba ofune amagezi ate era olabe n'omwana nga n'omwana yennyini tagenda kuvaawo, togenda mugobaganya, agenda kwesiima. Kyekituleeta nno gwe muvubuka gwe tuliko olwaleero puroguramu weezuule tenya waswa bwegange ndiwo ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim School Council Honorable Ramadan Mugalu. Ensonga enkulu yakwogera omuvubuka azimbye atya eggwanga lye, omuvubuka ono agenda kuzimba atya Uganda. Bwe tuba twogera ku Uganda ey'enkya tugamba nti omuvubuka ye mukulembeze wa Uganda ey'enkya. Kati bwe tuba nga twogera ku muvubuka wa Uganda ey'enkya twogera ku ngeri gye tugenda oteekateekamu omukulembeze wa Uganda ejja. Kyekituleeta mu weezuule tugamba musajja muvubuka gwe weezuule. Honorable, tukyali mu puroguramu weezuule naye bwe mbadde ngenda okuwummulamuuko nina kyenfunye nti tubadde twogera ku basomye, twogera n'abali wakati awo, naye boodabooda tulowooze ku boodabooda. Boodabooda kati nnyingi, buli agiramu bw'ati boodabooda, buli agiramu bw'ati boodabooda, naye bazikwata teziggwawo. Twadde ne munnamateeka omu nga ngamba nti essaawa eno ne gavumenti tekyasobola wa boodabooda. Boodabooda yesingamu abavubuka mu Uganda wano. Omuvubuka agiramu bw'ati wa boodabooda, ate kati abavubuka be bangi, ate abangi bali mu boodabooda. Okwo kwe tugasse n'abantu abakulu abali mu booda. Tulaba nga boodabooda bufuuse mulimu gwennyini ogwetaaga okuyigiriza buli muntu. Waliwo n'abataddewo essomero bayigiriza okuvuga booda. Kati boodabooda eno tegenda kutuyamba asomye n'atasomye bonna baggweera omwo newankubadde nga n'abamenyi b'amateeka bali omwo. Twogere ku boodabooda eno. Webale nnyo bwana Tenywa lwakuba oyagala kunzija ku mulamwa. Abavubuka be basinga obungi yes mu Uganda, ate era be basinga n'ebizibu. Owulidde? Yes, kubanga basinga obungi tebalina skills.
nga bwe twalabye nti unemployment oba obutaba na mirimu mu bavubuka ate buli waggulu nnyo okusinga mu bakadde oba mu ki. Kati abavubuka omulimu gwonna omwangu is a soft target including bodaboda. Olidde naye ate ffe tutunuulira ku baana abavubuka abawala n'abalenzi. Bodaboda is exclusive ereka y'abawala. Olidde waliwo emirimu gye batasobola nabo kola ki kwenyigiramu. Abaali badde bavuga bodaboda naye nga bawala bali luddawa olidde bali mu hoteeri saluuni n'awalala olidde kati abalala bagenze bweru. Bwotuka ku kisaawe Entebbe buli lunaku abawala bafuluma olidde naye kiki kubanga omwana talina skills zisobola muyimirizaawo agamba Uganda egaanye. Abamu baagala kulinnya ku nnyonyi nga tamanyi nti baabwe gyatuuka ennyonyi yagenda gisasulira ebirugi nga 45 olidde naye nze naggambye bw'oba otunuulira ku byankulaakulana as an expert kuba information gye tuwa is well researched ya duniya olidde well researched and well managed gye tutunuulidde. Kuba tutunuulidde omuvubuka ogenda kweyimirizaawo otya mu mbeera etya ng'otunuulidde ku bwa bodaboda ne section etali mu bodaboda eri mu ki ey'abavubuka. Ate twagala skills nga si jjangu kweyunira buli muvubuka kubanga eyakedde ku makya kati nga gowano mu nnaku 2 osobola okuba nga oli ku luguudo ovuga bodaboda naye buli omu asobola okukanika yingini, buli omu asobola okuzimba n'asitula ekizimbe, buli omu asobola okukola kino n'akola kino. Kati ogenda okutunuuliramu nga skills ezo ziri specialized zetunoonya mbavubuka. Yes, ebintu bwe bityo. N'otuuka oli ku luguudo nagenda Entebbe awo waliwo akavubuka kato ne banga nti emmoloka wano asobola okugijja ku kkubo mu budde obutini nnyo omuvubuka osanze akooye. Olidde emmoloka yajja n'ezikirira ku kisaawe bwavu konze mugere muleete makanika omulala ne baleeta makanika omulala ne toolbox nga nnene n'asumulula buli kamu n'akanyuga eri n'abizzaawo. Yabizzaawo nga mu kubisumulula nga emmoloka eraga ku dashboard agenda obizzaawo nga n'okulaga tekyalaga n'adduka misiri. Owulidde nenga nti olwo makanika gwe bandeetedde. Kati abavuzi ba takisi kulenga nti twagambye erinda omuvubuka oyo ajja kubeerawo wano ssaawa 4 wagaanyi. Nze nali saagala kusulayo ku kisaawe era ssaawa 4 bwe zituuka ne bagenda ne bamunona. Muvubuka agenda okujja nga muvubuka muto ali awo bw'omutunuulira tosobola nagamba nti yajja n'abakozi 2 n'agaagwe siba wano giraba oti wano nakka wansi n'atumya caayi nga bwanywa nengamba omuvubuka ono yagenda okunzijja ku kkubo naye sirika mu dakiika 2 dakiika nga ziyiseewo nga 2 babizizaawo. Nangamba muzeeyi jangu okube wano ekisumuluzo. Nakuba ekisumuluzo ekyo emmotoka neeyaka. Owulidde nanga kati zikiza bulwadde ngufunye. Owulidde kakati omuntu bw'abaako ekizibu ayagala omuntu agenda omuwa solution. Omuvubuka olina kweteeka ku sayidi egaba solution so si kuliyetinga bizibu. Owulidde naye ekintu omuntu buli omu kyasobola okukola etebeera skill, ebeera skill naye ng'ate skill si ya bukugu nnyo buyinza kuyimirizaawo. Owulidde mbadde mbaleetedde kyafaayo ky'omuvubuka oyo mu dakiika 3 ng'amaze okulaba obulwadde era ng'amaze n'obufikisinga naye nga nasula ntunula ndi ng'oli aŋŋamba kati kubamu kola boodi kubamu ne batule kategweko omuliro obudde okukya ku makya n'agisumulula ne bimulema n'adduka n'okudduka. Naye baleeta omumanyi kutunula butunuza ati n'agaagwe fikisinga kino kola kino so obukugu bwe butwala eggwanga mu maaso. Obukugu obwo kubanga twetaaga solutions, twetaaga answers ku bizibu bye tulina.
ku creating a solution Solution is not problems mu society mwoli. Kiki ekisinga okubonyaabonya society yo? Ti society yange abantu abasinga bavuzi ba boda kati gwe boda ogenda kukola otya? Kuteekawo garage, zikanika, kola ki, kuleeta birungo, holiday mpola nga bw'olowooza n'okukola version eyaffe eya boda kuba zino abazikola tebava mu ggulu. Nolidde tebava mu ggulu nga tusobola ozeekolera. Nolidde n'eggaali nga tusobola ozeekolera kubanga it is a process. Mpola oli bw'amala okumastaringa. Yes, ffe twali tusoma physics nga basomesa engine. Olina okumanya nti engine y'emmotoka erina okubaako ne component zeebeeramu. Oba bagikoledde Germany, oba bagikoledde Japan, oba bagikoledde China, erina okubaako ne combustion chambers, erina okubaako. Naye ono gamba nti kati exhaust egitadde waggulu, exhaust egitadde mu mabbali, exhaust ngitadde wano. Obuli ekyo kyangu nnyo obukugu obugulaba. Omuntu eyakisoma n'akitegeera olutuuka agamba exhaust yagitadde wano, kino yakitadde wano, guno gulina kuba muliro, kino kirina kuba ki. Twalina TV zino ennene ezitali ntono kati eziri flat zemulabirako, ziri ez'ekibuto ogikwata bwoti n'ogenda ng'ogira oti. Oluusi zaakubanga amasannyalaze agakomawo mangi n'enyooka. Twala TV eyo ewa makanika. Bamakanika abo nga twetaaga solution. Giraadi agamba ice yakubye. Ice muyina okugenda ne muginoonya mu kibuga. Waliwo amaduuka mu kibuga agamu bagamba Stars Electronic, n'ogituusayo ne bagamba ono fake Taiwan. Nina agifikisinga neddawo nekola n'ogizza n'oddayo eka n'otandika okulaba. Solution is oyogedde ku ekyo TV efudde, nina omuvubuka radio efudde, ankolera TV ye togula mpya, agenda n'anoonya kompyuta bino ebyafa, ye byagula bi kompyuta ebyafa, kati ye n'aleeta n'ateekamu ebiwe n'efuuka TV n'ogitwala. ate era nakyo kyabulabe banatenywa kuba kakati olaba ebweru basooka ku ezo TV ne bazivaako ne bakugamba nti TV ezo zikozesa cathode ray. Nolire cathode rays gwe bw'otunula bw'oti obeera otunudde mu rays ezo, ne bagamba ezo zitta amaaso era ne bazivaako. Naye kati baakipinga bazisendinga mu Africa ne zikyusa ne bateekawo entonotono ziri flat. Katulina flat za plasma. Effect ya plasma ku maaso ntonoko okusinga ziri. Kyekimu ne kompyuta zino ez'ekibuto, naye kati okuyiya kwaffe nako kubeere nga kugenderera ate nga tekwongera creatinga nga tulina current information ti bwe nzirira kompyuta ne ngikyusaamu kuba baleeta engine ne bagisala ne bagiteeka wansi eya TV, ekifaananyi ne kiraba. Yes, creativity. Naye gwe okimanyi ebbanga lyolaba programu eno wogenda ogimalira effect gy'oba otadde ku maaso go. Kompyuta eya kibuto eziza kibuto owulidde kyova olaba oba kati mulembe bwe gukyuka naffe tukyuke. Owulidde? Yes, kuba ezo rays ezo lwe zikuba ennyo bwezi kati obuyiiya n'ebyo nabyo birina okuba nga bibutwaliramu effects z'ofunamu mu buyiiya. Owulidde? So ng'omuvubuka alina okwetegereza ku kyalo solution ki, kuliko obugaali bungi, kuliko kino ki ekitaliiko. Webakanikira amasimu, webakanikira radio, webakanikira kino kiki ekitaliiko. Kwegamba n'abeera ng'ali ku sayidi eyo eri mu kofalinga solutions ku nsonga ez'enjawulo. Wetufunira obugaali obungi teekawo galaji y'obwamakanika. Yes, teekawo galaji ate nga byokola obitegeera si kamyufu olw'okubanga okoledde ku kibala. Oba ku kyalo nga tekuli abyagira abitegeera naye nga obusiraamu tugamba nti omulimu kasita gubeera halaali guba gujja kuleetera sente ate Mukama Katonda ayinza okuteekamu baraka. Owulidde? N'ofuna mulimu ogwo. Owulidde? Oba otunda amazzi ng'ekizibu ky'amazzi sima oluzzi, tunda amazzi, Allah ajja kuteekeramu baraka. Owulidde? Obugaggawale
create a solution for a problem. Yes. Boda nyingi mu Kampala teekawo galaji oba awazooza. Oba awazooza oba ekintu ekirala. Owulidde. Naye ate abavubuka bakola ensobi. Tosobola kutunda yiika ya ttaka namba n'ojja n'ogula pikipiki oba boda. Obeera okoze ensobi. Singa okozeseza ettaka eryo lyennyini n'olirimako n'ojja e Kampala n'ogamba e Kampala baagala ki ti nnyaanya amaanyi ogayina ne weewaayo n'ogamba sizoni zino 2 ngenda kulima ennyaanya oba ozirima mu lukalu oba mu ki mu musana nga gwaka kwegamba ne zisobola okukwata akatale olima sizoni 2 oba 3 ettaka n'olisigaza n'ofuna ne boda yo. Kyoyogerako ekyennyanja ku musana ogwako ensangi. Omuvubuka nga weewaddeyo kisooka amaanyi agogayina osobola ozifuuyira osobola okuleeta amazzi n'oba ng'ozifukirira era ne zituukira katale. Olaba bw'ogwa mu ssente n'osigaza ettaka n'osigaza neki n'ogula ne boda nga yo yakutambulira ng'ogenda mu nnimiro ate n'osigala ng'ennimiro kyagijjamu ebintu ebirala bingi kubanga twabagamba nti land is a factor of production. Obwongo bw'omuvubuka bulina okuba nga bwogi nti neetaaga ki mu bintu bye weetaaga ng'omuvubuka weetaaga ettaka tosobola lyejjako kuba it is a factor of production. Tosobola gamba nti ndi ku zero wakiri genda osimba ebyangwe nabagamba e Kampala babigula bw'oba osobodde nga kya 5 genda olime meloni za sente mmeka bintu bingi gwe kujja n'olaba katale ki ekitambula meloni 3 meloni 10,000 15,000 ne bw'obeera ku nnimiro n'ogamba buli kimeloni kimu kyagala 3,000 osaliddwawo otwala meloni zo osaliddwawo ojja genda okubalabalamu awo kubanga bisa kino kimeloni kino ogenda okuvaawo ng'oli mu ssente zo osigaza ettaka lyo nafuna ekyokulabira oba si kyekyo pangisa bw'oba toyina pangisa ettaka pangisa yiika 2 eruweero mu kikyusa ebyo omuvubuka ye yatandika kupangisa yepangisa yiika 7 n'agenda ka mu nnimiro n'alima n'ateekako abapakasi be 2 ne balima 3 yiika ezo 7 kasooli n'akula ne bamutunda n'agula poloti n'agula akapiki kati ng'alina akapiki ke kameeti akavuga ku stage nga booda ne bw'oba tomupangisiza ye abeerawo kituufu kati ettaka eryo bw'amala okulifunamu 2 n'azimbako n'ennyumba n'ayongera ku kitundu ky'apangisa mugagga kati yagula emmotoka. Olwaleero tujjagera mu firuudi tulaliko baleetera ku bavubuka abo abasobodde okukyusa obulamu bwabwe nga babukyusa mu ngeri ez'enjawulo. Owulidde ate tugende tunoonyerezeeko ne ku abo abakozesa batubuulire ki kye beetaaga mu bavubuka. Experience kuba bye twogera biri researched naye twetaaga n'abakozesa kati baveeyo n'amaloboozi voices tulabe n'abavubuka beetaaga ki era mujja kufunamu akanyomero mutandika ba interviewinga kuba ndaba programu gye mulina programu gy'obeera naki programu ezi zibeere nga ziri connected inshallah. Waliwo kye twerabiddeho nalebo abavubuka twabadde twogerako abayivu akati abasinga abayingi genda jangu otuule mu dduuka lyange obwongo ne butuula wamu awo okola bwa kutunda simu azze customer mu maduuka g'abayindi tukiraba abavubuka naddala abawala n'abalenzi mwe bali naye abawala era bebasingamu obungi bakola gwa kuyita bantu genda omubuuza ebimukwatako nga muyivu naye nga obwongo bwe buli awo butudde awo ekyo tukitwale nti kigenda kuzza omuvubuka oyo emabega oba kigenda kutuuza obwongo oba kirina gye kigenda okututuuza. Twakyogerako mu programu namba 4 twakyogerako oba mu namba 2 ekyabavubuka okuyiga okukolera awamu. Owulidde mu mitendera tulinamu production stage tulinamu production stage tugeze nti bakola masimu ku factory contribution ye eri ki
mu tekinologi agenda mu maaso mu ssimu gye bakoze bw'oba togirina nga gw'oli ku stage etunda distribution and sale stage gy'oliko owulidde oweeyigiddemu otya twagamba mu kifo ky'abavubuka 10 buli omu okulinnya ennyonyi ngenda China n'osiŋŋaana ng'ennyonyi eriko abavubuka 8 oba 10 mugenda China mwenna kunona amasimu bw'ogenda kunona amasimu piisi emeka nti ze ninayo piisi 10 ze ninayo piisi 8 piisi 7 owulidde piisi 7 ozitaddemu sente meka singa olwaleero ebintu mudda ku gundi ku mutimbagano ne mukola pool tifena tutunda amasimu ne muŋŋamba nti kati gw'ojja okgenda China ku mulundi guno ebintu mumala kubyodalinga nti nze nja kwagala piisi bweziti ne zino bweziti ne zino bweziti n'oziwandiika eya tiketi ey'abantu 10 bwe mugijjako ne mugiwa omuntu omu ajja kusula bulungi comfortable atuuke buli we mwagala ate abaleetere kye mwagala ezo sente zibayambeko ku misolo naye ojja kwekanga ng'ennyonyi eriko abantu nga 8 10 bonna bagenda China kusuubula ngoye bonna bagenda Turkey kusuubula ngoye lwaki temwegatta tiketi ne mugiwa omuntu omu so abavubuka omutima ogw'okukolera awamu gukyababulamu yes ate ng'abavubuka ne ku luli nabagamba nti waliwo ensonga ze tuyita cross cutting issues oba ensonga ezitalinda yes nti abavubuka mubeere bulindaala ng'ensonga eya HIV AIDS mubeere bulindaala ku nsonga eyo okulaba nti kuba tubeetaaga okuba nga mukulaakulanya eggwanga lyaffe nga muli productive owulidde kituufu nnyo ng'omuvubuka tukukubiriza mu buli stage yonna mu kwezuula mu kwogiwaza omanye status yo bweyimiridde tukusaba status yo eyimiridde etya ensonga namba 2 climate change oba environmental issues olwaleero ffe wano mu Uganda bintu byawufu enkuba etonnya biki naye tuleme kwesuulirayo gwa naggamba sustainable development eggwanga tulina oddikozesa nga bwe tulisanze nga ddungi ne tulirekera ne future generation abo batabani bo bazzukulu bo bagende okujja benjoyingire mu ggwanga lino nga nalyo ddungi kyekyo tuyita sustainable development ku issue ya environment olidde ti ebibiro bisanzeewo enkuba etonnya bazzukulu bo batabani bo mu maaso abajja bazzukulu b'abazzukulu bo Uganda gy'oyagala basange yeetya olidde so bwe tuba tuzimba sustainable development nga tutunuulidde ku muvubuka ebyo tulina obiteekamu current information kiki ekitambula Bulaaya bakola kino eno bakola kino obula nga tuli attentive ku bintu ebigenda mu maaso tuyigamu ki issues eza human rights owulira eddembe ly'obuntu abavubuka muleme kuyinyigira mu bintu byonoona oba bimalako bannammwe ddembe lyabuntu mutolerate ng'abalala mugumikirize buli omu yazaalibwa nga wamwawufu owulidde naye ku stage olw'okuba munoolaba aguze akapikipiki enkyo oyagala kukwata nnyondo kugenda kumukumpola nnyondo olw'okuba aguze kino oyagala mukumpola nnyondo owulidde so abavubuka n'ensonga endala nga bwe tujja okuzongera inshallah tweyanzike tuline Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Honorable Ramadan Mugalu ampuliriza ndowooza ebigambo by'omukulu obiwulidde obwavu si kyakwekwasa ekigambo poor honorable kigamba passing over opportunities repeatedly kyekigambo poor omu ayinza obutakitegeera nze ndi mwavu eyo version yo gyotusomesa passing over opportunities repeatedly kyekigambo poor kakati bw'oba okyogera manya nti oyita ku mikisa oli mu kuyita ku mikisa buli lunaku olina gw'oyitako oyita kuwa chapati ng'asiika n'ogamba gwe sikukola oli poor oyita kwavuga boda nti boda nze sivuga boda you are poor passing over opportunities repeating emikisa ogiyisaawo buyisa buli kimu olaba nga osobola okiyitako olinda lw'olifuna jobu just over block kitegeeza nakyo oliawo kale tubeebazizza okutulaba
mpuliriza atulaba atukwebaza okuva gye twatandikidde okutuuka we tuli wano tukwebaza honorable simanyi naye mpulidde byonna biwunzikidde wamu sobola okuwunzika programu ezaggo waliwo abavubuka bansiŋŋaana ne baŋŋamba kabongeko nange ntwala omukisa okubonga ku bavubuka abali eyo abatulaba ne baŋŋamba nina amanya ge nalekayo bo ge beeyita fe tumanyiko lya seya naye be bajiraani bapembe nowulidde ago amanya gaffe bwegatuyita tuwulira bulungi babade so babade mwenna abali eyo baseya mwenna abapembe twetaaga mwezuule tuboogiwaze muveeyo mutandika okulaakulanya ensi yammwe naddala abavubuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Yesabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu. Ensonga nno zituliko nkulu ddala gwatulaba ne ku lwokubiri olujja era totusubwa. Honorable yatugamba luli tugenderera kunyiiza ate bw'omala okunyiiga waliwo ebikolebwa ng'onyiize tusikkuba bikonde sikulwana wabula okubaako wootuuka. Leero kyenkulekedde ekigambo puwa kyekyo kyenkulekedde passing over opportunities repeatedly kikwate n'obwegendereza nkusiibulidde awo nange nkugamba nti weyongere okulaba GTV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam.